Mbaniriza ku YouTube channel yange. So leero tugenda kubeera nga preparinga breakfast in bed combo ya sweet potato salad ne green smoothie. Ngenda kubeera nga nkozesa lumonde but esobola okubeera nga okozesa obumonde, okozesa amayuuni oba nga okozesa ayinza kubeera muwogo. You can just get creative in any way that you want. Tugenda kubeera nga tukozesa lumonde, carrot, bell peppers ez'enjawulo okuteeka mu kala ey'enjawulo, corriander ne cucumber. Osobola okubeera ng'oyongerako other vegetables ze wandiyagadde okubeera ng'otestinga mu eno saladi. So waata lumonde obeere nga omusalaasalamu pieces ez'enjawulo, osalamu pieces eziri uniform kuba toyagala kubeera ng'omuteekako okutuuka kubeera ng'atokota, ezimu nga nnene ate endala nga ntono, okutuuka okubeera ng'omuggyako ng'ayidde ng'ate ewamu tewannaba kubeera nga wajja, oba obumu nga buyidde ate obulala nga tebunnaba kubeera nga bujja. So gezaako okumakinga sure nti okola gundi eziri uniform. Then ne carrot nayo obeera nga ogisalaasala mu pieces eziri uniform. Oba obadde tonnaba kubeera ng'osubscribinga to my channel, please subscribe, liking a video, leave a comment below. Let me know what you think about my videos. Teweerabira okunyiga kado okubeera nga you turn on your notifications. Obeere nga obeera notified buli lwe mba nga mpostinze new video. Eno recipe emala couple oba abantu nga babiri. N'osobola okubeera ng'ogipreparinga for breakfast oba n'ogipreparinga any time of the day w'oba ogyagalidde okubeera nga ogi enjoyinga. Teeka amazzi mu ntamu obeere nga ogattamu lumonde. Tugenda kubeera nga tuteekamuko omunnyo mutono. Karoti zijja kubeera nga zijjamu luvannyuma kuba zo zisobola okuliibwa nga mbisi, but lwakuba twagala kubeera nga tuzisitiimingako so zijja kujja luvannyuma. Meanwhile nga bwe zitokota beera ng'osala bell peppers zino. Ngenda kukozesaako pieces ntonotono obeere nga obusala nga buli mu bupiisi obutono, bu-cubes obutono ennyo kuba twagala just kubeera nti buteekamu kakkala akalungi, n'okubeera nti omuntu oba obadde toziryangako nga mbisi, ziyinza okubeera enzibu ez'okuliika nga ziri mu pieces nene naye bwe bubeera obutono buliika. So salaasala butono nga bw'oti bw'olaba bw'ensala. Cucumber nakoze thin slices naye osobola okubeera nga ozisala mu ngeri ya cubes enneneko, that is oba onaazisobola okubeera nga ozirya, and also for presentation reasons osobola okubeera nga osalawo n'olaba ngeri ki gy'oyinza okubeera ng'ozisalamu enaabeera nga eggyayo presentation ennungi eya saladi zo. Oluvannyuma lw'eddakiika 10 beera ng'oadingamu karoti ozireke zibeere nga zitokota okumala eddakiika 5 zijja kuba zimala okubeera nga ziyidde nga bwe tuzaagala. Bwe ziba ziyidde beera nga okebera lumonde w'omanyira nti ayidde kasita oba ng'osobola omuyisaamu akambe oba akati n'abeera nga aliiredde bulungi, then draining amazzi omuteeka ebbala agiraawola. Meanwhile ne tubeera nga tukola ku dressing lumonde waawola ne carrot. Dressing ngenda kubeera nga nkozesa yogurt oba osobola okusalawo okukozesa mayonnaise yekka. Jjiiko wakati we 3 ne 4, ogattemu n'eza mayonnaise wakati we 3 ne 4. Gattamu black pepper, oteekemu omunnyo ne oregano. Osobola okubeera ng'okozesa fresh lemon juice oba ng'omulina akajiiko kamu, oba tomulina osobola okubeera ng'osubstitutinga ne white vinegar. Osobola okubeera ng'oadingamu other spices oba herbs z'oweetaaga okubeera ng'otestinga
mu saladi yeeno. Oluvannyuma beera ng'obimikisinga. Bw'oba olya kaamulali osobola okubeera ng'oteekamuko cayenne pepper oba n'obeera ng'okozesa paprika kuba yeeta kaawa. After ng'omaliriza okubeera ng'obitabula beera nga oteekamu vegetables zino obeere nga nazo ozitabula ozikootinge muli bulungi nnyo ne dressing. Kasita vegetables zibeera zimaze okubeera nga ziri coated ne dressing, beera ng'ogattamu lumonde ne carrot. Lumonde ne carrot ono tumu-addingamu at last lwa nsonga nti singa oba omusoosezaamu aba agenda kwenyogootola yenna bibeere nga bibagossegose. Nti n'ekirala nti singa obeera nga mu-addinzeemu ng'akyayokya aba ayinza okumeltinga oba n'atakwata bulungi dressing ono n'abeera nga tekwata ku lumonde ono. Nti oba omutabula n'ekirala makinga sure nti just omwegendereza, you just flip okubeera nga okootinga dressing ne lumonde eno oba n'egundi yonna gy'oba okozesezza oba bumonde oba jjuuni. Then oluvannyuma ng'omaze obbikootinga byonna beera ng'oganishinga ne corriander oba osobola okubeera ng'ogattako dill ng'omuchoppinze butonotono oba n'obeera ng'okozesa mint. Oluvannyuma beera nga obiwaamu time bibeere nga birestinga eddakiika nga 10 before serving. Kino kijja kuyamba okubeera nga spices ne herbs z'okozesezza zibeera nga ziyingira mu lumonde ono ne mu these other vegetables before nga tonnaba kubeera nga oziservinga. Ne tubeera nga tutandika ku smoothie yaffe. Tugenda kubeera nga tukola green smoothie nga ekigenda okubeera nga kigimakinga green ye spinach gwe tugenda okubeera nga tukozesa, amenvu 2, amazzi g'okunywa, amata ne peanut butter oba ekipooli. So bw'oba obadde oyina amata oyinza okubeera oyina coconut milk oba almond milk oba cashew milk bw'oba okozesa, oba amata agaffe aga bulijjo then ojja kuba teweetaaga kubeera ng'okozesa milk powder. Ojja kubeera nga just opima bupimi mata bw'oba addingamu instead of water ne milk powder. Beera nga onaaza spinach bulungi, oluvannyuma omusaleko biri ebikaluba, omusale mu pieces entonotono, oluvannyuma funa blender obeere nga amazzi g'osoosaayo oba bw'oba okozesezza mata g'oba osoosa mu blender. Kino kijja kubeera nga kigiyamba okubeera ng'erwaninga nga tofunye buzibu bwa kubeera nti you have to stop every now and then okubeera nti otabulamu bintu bisobole okubeera nga birwaninga. Kyonna liquid yonna gw'oba okozesezza nga ng'okola smoothie makinga sure nti yasooka wansi, oba yogati oba lemon juice oba orange juice kyekiba kisooka wansi kibeere nga kiyambako blend okubeera nga erwaninga. Oluvannyuma addingamu ebisigadde byonna obeere nga okola smoothie. Smoothie basically kitegeeza kubeera nga ofuna vegetables oba fruits ez'enjawulo z'obeera nga o-addinga wamu n'obeera ng'oziblendinga okuggyamu ekyokunywa ekikwafu ekyawamu. So eno smoothie eri healthy, tetugenda kubeera nga tu-addingamu sukaali. Amenvu ge tukozesezza ge gagenda okubeera nga gattamu okuwooma. Spinach agenda kubeera nga agattamu colour eyo eya green okugimakinga green also ne nutrients eziri mu spinach. Peanut butter naye agattawo ku kuwoomya n'okubeera nti akwasa n'okugimakinga creamy kuba already ali mu ngeri yaki alimu oil oyo yayambako okubeera nti smoothie eno ebeera creamy. Then amata gabeera nago gakubeera nga gattamu okuwoomya n'okuyambako okubeera nti blend eno erwaninga ng'efunye ekintu ekiri liquid. Bw'oba oblendinga beera ng'otandikira ku low speed, oluvannyuma nga buli kimu kiblendinze increasing speed oblendinga until temukyalimu any other particles nga everything is smooth. Servinga organishinga smoothie yo with either peanut butter oba banana slices. Thanks for watching. Please let me know what you think about my videos in the comment section below. Until next time.